Nina kyesitegera ku kataapu ako wadde nkamanyi naye olumu nina kyemba sitegera. Akataapu ako wemba nkeekuba amazzi nga kuba munda oba nga kuba wano ku kijabiini. Ku kijabiini nga bw'oyogedde nga pressure oba okozesa pressure nyingi ogasimula ne gajja nga mangi ng'abaana banyomeddwa akataapu bakaddamu kubuula babaseeka mu comment section naye akataapu kabakoledde munake kababezesaawo kati ogakwata n'okubaawo ku kijabiini bulungi nnyo. Kati nze bwe mba nkuba akasabbuuni emba ndaba bulumuvu, nkuba akasabbuuni nga bwe ndaba pooli, naye nkuba akasabbuuni nga bwe ndaba bulumuvu. Bw'oba okuba akataapu obeera olaba ki? Just obwongo obeera just oswitchinze bwongo oba kakati akataapu kano wamma engeri gye kinti senga gwo kalinamu experience. Akataapu ng'okosesa amazzi gannyogoga n'amazzi agookya kaliwo akasinga okuba positive. Akasinga okuba positive ke kana kalimu amazzi agabugumirira. Yes, naye nakusoma tetukakozesa kubanga amazzi gookya jo naakagezezaako ne kanjokya kati nakensonyiye mpaka nga tugenze mu winter. Ndeete oba mbireke nsooka kubalabulirawo mwana wattu TikTok yatujjiira kaneeno myaka 18 okudda waggulu nkidda mu myaka 18 okudda waggulu okusinziira ku bigambo baana balenzi ne baana bawala be bagenda okubeera nga batokomoka. Mwana wattu ensonga z'akataapu oba nange ndi muujemukko ndowooza SMX ndi muuje. Ensonga z'akataapu ezo nziwulira naye ensonga z'akataapu sizimanyi. Actually kankole story eno then nange nzigenda be video yange eno ku YouTube nsobole okutegeera ku nsonga n'emisango egikuntana oba egyekuusiza ku kataapu kaneeno. Mbadde sikamanyi nnyo naye mwana wattu nange kanjigireko wano. Manyi TikTok waliyo ekikolo n'eddagala. TikTok waliyo ba professor ba inspirational speaker na buli kimu. Ye lwaki mbeera njasama ng'ensonga za kataapu ze zituleese. Omusango gwa kataapu kulopa kataapu birungi ebikalimu n'ebibi ebikalimu. Mwana wattu tokola ensobi ezifaanaganako nga zino. Nakugambye myaka 18 okudda waggulu. Akavidiyo kankako naye nga sinabeera nga nkakuwa mu full. Kansooka nkusaba mbe subscribe nga no ku SMX Media. Tojja kwera ngo missinga updates naddala nga zino. Naye nga sinabeera nga nkakuterako kankujjukize ku Shehi Mukasa Shafiki avuddeyo kubeera nga akuwonya ebizibu ebyenjawulo ng'akulombera dduwa. Gw'atalina mukisa business tezitambula tokuzibwa ku mulimu sente zikuyita mu ngalo kobeere ng'oli mu ggwanga lya Uganda oba ng'oli wabweru wa Uganda ajja sobola nnyo okubeera nga akuyamba. Mukubireko ku enamba y'essimu gy'olaba ebisigadde obimulekere. Nina kyesitegera ku kataapu ako wadde nkamanyi naye olumu nina kyemba sitegera. Akataapu ako wemba nkeekuba amazzi nga kuba munda oba nga kuba wano ku kijabiini. Ku kijabiini nga bw'oyogedde nga pressure oba okozesa pressure nyingi ogasimula ne gajja nga mangi ng'abaana banyomeddwa akataapu bakaddamu kubuula babaseeka mu comment section naye akataapu kabakoledde munake kababezesaawo kati ogakwata n'okubaawo ku kijabiini bulungi nnyo. Kati nze bwe mba nkuba akasabbuuni emba ndaba bulumuvu, nkuba akasabbuuni nga bwe ndaba pooli, naye nkuba akasabbuuni nga bwe ndaba bulumuvu. Bw'oba okuba akataapu obeera olaba ki? Just obwongo obeera just oswitchinze bwongo oba kakati akataapu kano wamma engeri gye kinti senga gwo kalinamu experience. Akataapu ng'okosesa amazzi gannyogoga n'amazzi agookya kaliwo akasinga okuba positive. Akasinga okuba positive ke kana kalimu amazzi agabugumirira. Yes, naye nakusoma tetukakozesa kubanga amazzi gookya jo naakagezezaako ne kanjokya kati nakensonyiye mpaka nga tugenze mu winter. Omutuuka mu winter kabeera kali positive. Kabeera so positive and so welcomed awo mu winter awo. Kati uri mujjukire mu winter oba osobola okukwata amazzi agookya aganyogoga n'agabugumira n'olabika ng'ogazi ne gakola kye bayita mu luzungu kye bayita exchangeable. Onfuna bulungi? Exchangeable. Yes. Omwana wa lufaali kakati ati nze kyenjagala okubuuza ekituufu kyenjagala omanya bw'oba kati nze bwe mba nkuba akasabbuuni emba ndaba bulumuvu, nkuba akasabbuuni nga bwe ndaba pooli, naye nkuba akasabbuuni nga bwe ndaba bulumuvu. Bw'oba okuba akataapu obeera olaba ki? Just obwongo obeera just oswitchinze bwongo oba kati bw'oba okuba akataapu olujjukira oba omaze okwogera ne boyfriend wo ku botiimu omanyi bakadda nga balina botiimu
imo munangira kadambo wongwana aisoka kubuzo ina botimo wa imo kakati bamaze kuva ku botimo amaze okujja bulungi kati jukira omusajja naye munange byonna bimusobedde ngo akutaka sabuni ke katori muwala nga bamaze omusibula atisikadde mu kirinti kale kiri tekiruddemu awuya kyaki webale nnyo ng'agenda katabu ng'agulawo oluggi bw'ati ndaba nga bwenda oguddewo truks twalina nsi twalina omwana nga mumita nsi nsi yaladduka nsi ngaladduka madamu alfan nina kintu kyenneewuunya